Abalungi tubaniriza nnyo ku YouTube channel yaffe Life Experience nange mwana mwalawo Asha nava Namatovu era nga bulijjo bwe tubeera n'emiramu egy'enjawulo gwe nomunanga ndaba olunaku olwaleero essaawa zino okugamba subscribe sharinga like nga tubeere part of us buli mulamwa gwe tuleeta obeere ng'ogulimu ate ng'ogunyonyo kuyinza okuba munnange ekintu kye twogerako wano nga okiri ng'okivunusa otya bwe tukyogerako ne bannange ne tukigonjoola bwe kirina okuba osobola okuba ng'ofunamu ekyokuyiga kanzikiriza bannange beeyanjule ate tukomewo n'omulamwa gwaffe bane tusanyusa obalaba tandikireewo omumbeja tusanyusa okulaba omumbeja weeyanjulireko abalayi baffe aba Life Experience Life Experience bampita baneeyita omumbeja Khadija wayita bweyisi oba linnya lya waka ndi mumbeja era nga nzaagala bannaava bannange oyo n'abammange Pastor Love nze ndi Pastor Love abagalwa yes nsanyuse nnyo omulamwa gwaffe guli nti osobola okukyawa patanawo girlfriend wo mukyalawo because of small things obuntu obutono bwo tebusobola kukyayisa muntu wo osobola buildinga omukazi gwoyagala mu bulamu bwo kuba on my mind teri muntu ali perfect teri muntu atuukidde yes ogenda kera ku makyo kyawe hade ogenda kera ku makyo kyawe nava because of nava ina kyakola kyotaagala ate nga musobola otula ku meeza n'omugambo manyi hani kino si kyagala ne mukigonjoola so gwali osobola kyawa mwagalwawo olw'okuba ina emize tugeze muwala toyagala muwala kukyakala yakyakyakala gwosobola omukyawa oba osobola okutuula naye no building omukyalo oyo gwoyagala owawaka agenda okuba maama w'abaana bo mulungi ne mubeera nga muli kimu hade omwaga abaagalwa abaffe okimanyi nti batukyawa because of tuyina emize n'atayogera naawe kugamba munange hadde ekintu kino kyokola tekinsanyusa wabula gw'olengera bulengezi mutukera ku makya asirise ekitali ekyo ng'agenze otadde twakyogerako ekyo nze nandigambye ekisooka tukulira mu famire zanjawulo tosasanga mwana wa myaka 5 n'ogamba mumumpe nja mukuza omusajja agenda okusisinkana oba okuze otuuse emyaka 18 kitegeeza si yabakozizza buli muntu aba n'emize n'emize gyonsanze nagyo oluusi nsi ogikola nga nze ndaba sayidi yange itiiza okufu naye ng'ate munnange singa gimumenya okusinga okusirika okunviira oba okungoba oba okunkyawa ntuuza ontegeeze munnange hadde engeri gy'ogendamu mu sho zino sizaagala hadde bwe naaba nange neetuuza dda mu mutima nti neetaaga amaka nkakasa nsobola okukyuka ku kiteezo wemba neetaaga amaka gange n'omuntu gwendi naye nze ngamba nsobola okukyuka Pastor Love ku nsonga eyo okiikidde sayidi y'abaami naye kaakati mwe mwagala abaami babe n'emirimu emeka mu maka anti kati bwe tukeera ku makya Pastor Love n'enva ewaffe n'ova ewammwe ne tubeera nga tuli wamu bw'oba ofuuse taata wange maama wange nange mba nfuuse ekyo naye anti teriiyo omwana akulidde waabwe ogamba lwaki basenga babeerayo ewaabwe lwaki bati nyinza okuba sikulidde kusenga okay kakati teriyo omwana gwe bakuzizza nga bamutendekera kufumbirwa amenya musajja teri mwana gwe bakuzizza naye bwe nyini nga kiri mu buwongo bwe nti nnakufumbirwa ebiseera ebisinga obungi abantu bano abasumbuwa abasajja be baneno waliwo abantu mu nsi abasooka ne balowooza nti bakabi kati nagetinga emize mingi nga mu kujja mu bulamu bwo muganda wange anti kati Dr. Love omukyalo oyo ofuna emize gy'ogamba nti agetinga emize mingi taba mu relationship azini etudde aba mu bibye aba mu life eyiye gy'omusanzeemu omuntu aba mu life eyiye life y'obufumbo eyawukana life y'endala yes ebweru wawukana ne mu maka munda tugeze nti single life eyawukana n'eno ey'obufumbo kati hadde kanfuule kino ekintu
era lino libeere essomo eri abaana abawala buli wookula ekyo kibabeere mu bwongo we muba nga temwagala kusumbuukana na bufumbo kikubeere mu bwongo nti ndi mukazi nina okukola ki okufumbirwa because abaana abawala bangi nze nkubuulira amazima omusajja abe n'emirimu emeka ewaka asomese ggwe ayigirize ggwe ekyokukola ayigirize abaana obadde okimanyi nti naffe tubasomesa bibatamanyi obadde okimanyi nti naffe tukusanga n'emizeegyo nange nenkugamba naye mukwano kino nga sikyagala nga osobola okudda ewaka nteesewo emmere ku mmeeza naye ngaoli ku WhatsApp onfuna oli ku simu because omanyidde obeera weka nti osobbaako online paka saa mwenda naye bw'oba nange mumaka nga tutudde tuli bafumbo toyinza bba ku simu paka saa 6 wazisangako luli ng'oli weka naye tukuse waliri kitegeeza bw'oyingira ewaka tulina ku simu netuukiriza ekyo kyatweta mukolaki munako okubeera ababiri mu bufumbo kati naffe tubasomesa sayidi zonna kuba nange mba sakkuza nawe oba tewanguza oba n'emizeegyo birimu aba n'emizeegyo kati Asha omusajja olaba omusajja tamala gasuulawo omukazi nti olw'okubanga agaanye okukyuka naye kati kambabulyeko ekintu kimu omusajja wasuulirawo omukazi sebo tumala kugezaako like tumala gezaako nolanga omuntu oyo tagenda kukola ki ate nekyeraka nkibabulyeko kino eki omuntu ntera nnyo okukyogerera mu bavubuka nti omuntu agenda okutema ekiso omuntu omulaba ajja akutta ekiso akuleezeemu era n'olinda ayinza okuba tagenda kitema ng'alina walaga ali mabegawo Asha abantu bano abamu kati kambabuleko ekintu kimu abantu bano abamu omulabira waliwo omuntu gw'olaba bagamba akali bakendo okalabira ku ki ku mukondo waliwo omuntu gw'olaba n'ogamba mu butuufu neepanka mbadde mwagala naye ebintu byo na bino osobola okukkiriza nti omukwano omutuufu gugumiikiriza kugumiikiriza omukwano omutuufu gugumiikiriza emizeegyo oyo bw'oyagala omukwano omutuufu gubuulirira omukwano omutuufu gutuula ate omukwano omutuufu tegenda mayanga kugamba nti agaanyi ndaba mu mwaka mulaba mubuuliddeko ngenze oba ogenda kukomawo anti adi kino ekintu kya relationship okimanyi nti relationship ebeerawo oba laavu eri oba teriiwo so ekintu kya jjukira love eno love gyogerako it is a mandate of God tulina okwagala naye relationship is a choice ebyo abantu tebabyawula yes kokwagala Asha omuntu tulina okweyagala because kyava waani naye relationship is a choice whereby nze sigamba era kyolabanga omanyi women tetuwasa bannange entalo tetuwasa bizibu tuwasa mirembe okimanyi buno nga wakajja maka omukwano ogwo ogubaawo nga wakajja naffe tweyagaliza okuba nti singa oba oli awo twandibaddewo emirembe naye ate ogusoose si gwe gubeerawo forever ekisoboka nze what I know omuntu yenna ajjanga mu bulamu obwo neyeekwasa akasonga n'agamba hadde ono hadde akola bw'ati nga buli kimu acomplaininga naye nga tannakukwana tannajja mu bulamu obwo yalabanga bannange naava ali perfect ayogera bulungi aseka bulungi alya bulungi atambula bulungi naye bikyuka tebikyakunoga nga ne makeup takunyumira kati sawa zino osobola okujja dokitalaavo ng'otegedde nti hadde ono no gwe ŋŋendako ndabikira kino naye kusurprisinga ng'ate ndi kirala n'otuuka mu bulamu bwange different girl okitegeera nga ndimu character b ng'omuntu bw'ontunuulira nnengeramu kirala nga bw'ontuukako ndi kirala pardon hade oluusi ayinza okuba nti akulaba nga appearance yo ekulabika okuba omuwala ali part animal omuyaaye atategereka naye nga yabaddemu asulayo naye ng'akedde ku makya bw'akeera ku makya n'agamba omukazi ono kamuwe time
n'abeera mu bulamu bwo ng'alaba afunye omukazi gwe yali tasuubira kyanaaba naye kati sonoyo golowooza ntasobola kukyuka nze naye ngamba Asha neyadde ngenda babulayo ekigambo kimu abasajja bano boolaba ngenda kwongera obateerayo akabega abakola ekintu ekyo nti kati mwe kyemutamanyi kiri kimu kyokka nti abasajja bano bemulaba abamu baali bagezezzaako okugumiikiriza how long okugumiikiriza pasitalavu kwogamba njagala ompulirize bulungi abamu kuba bakola ebintu ebyo baali bakoze eki yali awasizzaako mukazi we ng'alina omuze n'agamba omuze guno gujja kuvawa nti nzija era n'agumiikiriza ne bamala emyaka 5 n'alawula nga kimmenya n'ata kati ebiseera ebisinga obungi bano abantu era njagala okukola research abantu abasinga obungi abatamanga olw'ekintu ekiremedde ku muntu ebiseera ebisinga be bano basekawuka kaali kakulumyeko nga yalumwako yagezaako kati ebiseera ebisinga obungi nti ye olwekanga bw'ati n'agamba aba naye atya nnyo naye obadde okimanyi nti mu life y'omukwano olina okukkiriza emize gy'omuntu waba ng'alina mukago olina okukkirizayo ebiri ekitagenda kuvaawo ate otambuza obulamu kati ate mu muvinge kati oba oyagala malayika ate wano taliiwo olina okuyamba n'ogenda waggulu n'osangayo abantu omukwatagana naye wano eno olw'ensonga omwana w'omuntu yenna ku nsi kuno tasobola kuba perfect ng'alina ebyetaago bikufuula okuba nga tosobola kuba perfect naye omukazi yenna aba n'emize nga mukaaga but olina okukkirizaako kyuseena ebiri tubasaba musooke mugigumiikirize oba gisobola balina ejaabwe ate boodi bagambako oba oyomba kati Asha tolaba kati abaana abaala ensobi ze balina gwani yagamba nti emize gy'olina guga abasajja ameka bagenda ogigumiikiriza wuliriza waliwo gwe kyoyita ekitono wali akiyita ekinene waliwo gwe kojja ogamba akazeeti n'omusajja kagumiikirize ng'ate ye mu bulamu bwe because one man's food is another man's poison kati ojja gamba nti kano katono mukagumiikirize ng'ate gyendi kyekisinga obunene anti kati woba wakeera ku makya n'osalawo okuyingira relationship kiringa wanaakeera ku makya kade n'ova ewamwe n'ogamba kangende enfumbire wekomentinze mutima n'ogamba ngenze mukwano ogenda tuusaawo ogamba nti kakati buli omu gw'ogenda ofuna alina okubaako ng'alina ekibi kye tewali agenda bba na kirungi ne boonaamunoonyaawo era wagenda bba alina ekibi kuba kati ate waliwo omuntu ng'alina omuze waliwo emize kale gy'olaba nga giri hard n'olaba nti oba oli afuka ku buliri ametetamanye ekyo gyo tegigenda vaawo kufuka kwange osobola okumba Asha nakala kumakya nayanika omufaliso nze katate kino kyo gino eno ndwadde whereby ffe abasajja ffe bantu eyo ndwadde era sisobola kuleka mukazi wange lwakufuka ku buliri okitegeera waliwo ebintu nga nti kufuka ku buliri omusajja infact teri musajja ndowooza sisobola kuleka mukazi we nti afuka ku buliri era ebintu ebyo era hadde wulira Asha ebintu ebyo nterabiwulira mu bakazi nga baawukanye n'abasajja ne boogera n'okufuka ali afuka ku buliri n'okumalako yayita malaako omumanyi omusajja oba oyawukanye naye ekivumo ekyamangu ekiswaza ate kyeso owuliriza kyekyo yali n'okumalako yayitakola ki naye ffe abasajja gwe wali owuliddewo omukazi wali owuliddewo omusajja awukanye n'omukazi we n'agenda mu mawulire n'agamba nti n'okusika abadde teyasika abaali talina geemugga abaali teyakyalira nsiko wali omuwuliddeyo omusajja asirika olw'ensonga omanyi wali omusajja watukosera nga akukooye omanyi gyokomoka omuntu gyokomoka omwesonyiwa ffe abakazi tuswala obukyale buluma mukwano omukazi webukyawe biruma bumwe ama abaliko obukyawe buluma mukwano ate ffe tuswala nnyo nga mutukyaye tuswala twabanyo basuulawo naye kati siteera amakya ogamba omukazi Asha olaba biwedde nga Asha awulira akagamba biwedde ako kamanyi Asha ali wali avinda mu banne nti nze golaba abanjagala nnyo nze golaba eka banne bampisanga mwana obeewaniddeko banyina woosula
owulira ng'okoze omusajja agambye Asha biganye n'ombuuza kiki mukwano lwaki biganye n'agamba Asha nkukoye Asha mutuufu tokyandabikira bulungi Asha awulira ng'akoze eki akoze kati Asha omukuswala kwe kati gwe kyatakusalako nga ne mukama yakyerabye eriyo abakazi abasirika bukyere buluma mukwano biveeko omukazi erina asirika naye aba yakooye omukazi wakoowa ayinza okugamba yamanyi oba wasaawase naye ng'ovudde out of the blue n'omugamba mukwano gwange onkoze kino omwaka guli nakino naye kyemanyi nkale nno abasajja abo balaba omusajja okutuuka okugamba nti omuntu ono mutadde ate mwe bawala mwekambabuulire tokiteeka mu bwongo bwo nti musajja yalina okusomesa ekyokukola tokiteeka mu bwongo bwo nti musajja yalina okunjigiriza ekyokukola ki buli wona akiteeka mu bwongo bwo abasajja tebafaanagana okitegeera waliyo omusajja talina budde Asha nga ye ayagala gwe bayita mukazi anti waliwo n'omusajja katogenda tegeera ki ekimunyiza kyekimusanyusa nga naye asirika ngagenda kwogera mutuufu nga oyinza kati ayinza okusanga oli muka ova kunaaba oli mu tawulo kati nga gwogamba its fine omuwa emmere nga ndi mu tawulo ate nga ye alabanga kimunyiira omuwa kyemmere nga oli mu tawulo naye nga okikola nga romantic ebyo byonna obiraba ebyo byonna tebigenda kugamba musajja omukyalo ono kamuleke naye kankugerezeko kuwa ekifaananyi omusajja yali afunyeko ku girlfriend nga kyewagambye nti ng'anywamu nze nali mbaddeko n'omuwala ng'anywamu naye nga nkuba n'empi yes ng'atabuka nancapa neki n'empi owulira era obulamu bwange ntya nnyo omuwala anywamu olw'okumutuuza omugamba mukwano naye mulaba ate kambabuleko ekintu kimu ntera nnyo okugamba abantu nti ebiseera ebisinga omuntu watakwatanga simu yo ng'omukubidde nebeera missed call newaddangamu okuba tekiba kyekigenda newaddamu okuba nakwata tekijjaawo kiri nti eri yali missed ki ate ebiseera ebisinga obungi kambabulireko abantu ffe abantu si we are not the makers of history naye history yajja tumaking okubeera byetukola ki byetuli yajja tulondoola nti waliwo omuntu nze kambabuulyeko mwe mwepaka kyusa abantu waliwo omuntu atakyusa abantu bakyuka okimanyi kyolimbya ku ntandikwa kyekitta maaso yes mumukwano lwaki omuntu gw'osisinkanye Asha omwegombe lwaki tobuuza Asha nzigulya ku bulamu ebitonotono biki ebikulimira owaayo bwe mba nkoze kino ki ekikunyiiza mukwano Asha ono asobola okugamba nnywamu you get my point no listen you get my point asobola okugamba nze nnywamu bw'oba owulira omukazi anywa yakutama gambirawo Asha from day one omugambe nkwagadde nnyo badde era nkwagadde naye omwengo ogwo tukoze tutya Asha waddemba okugamba nja kuguvaako oba ngenda kuguvaako oba tekigenda soboka there and then tubeka Asha because maaso eyo oyinza okugamba ambeene Asha anaaguvaako Asha bwaganda lwaki mu ntandikwa tewakigimerawo lwaki ompa chance n'ongamba kale nywayo emyezi 2 oguveeko okitegeera lwaki ongamba nene wekambeere naawe nja kuyigiriza okuguvaako bwe siguvaako okitekatizeza entalo z'owulya bwe kokogambye nti tusobola kukyuka tusobola naye ngambira awo from day one nti hadde ebidongo by'ogendamu obiraba nkulaba nnyo mu show tokola ki toddamu kugenda hadde akugambe nti nja kuddayo oba kale nja kikyusa okitegeera kitegeeza nsobola okukyuka naye from day one kyolimbye mu ntandikwa kyekitta mu nkomerero ekyokubiri kambabuleko ekintu kimu olaba ekigambo ekyo pasita kyabubuulizibwa njiri akati neewuunya abaana abawala lwaki oleka omuze ogutali gwabwe akatonda okulemesa mabekiyo because kambabuleko ekintu kimu ng'olese ebyo byonna lwaki okkiriza omuze because njagala abaana abawala bampulirize bulungi gw'omanyi bulungi nti oba ng'okuziddwa ng'ozaaliddwa ng'oli mwana wa buwala omanyi enkomera byonna kukola kikufumbirwa waliwo abagenda okubanga tukubira bukubiza balalangalo era n'abantu abasinga osumbuyibwa ennyo nga yeepanse nti agende mu bufumbo
beba basooka olowooza nti tebalikola ki tebalifumbirwa buli omuntu abeerawo buli omu akulaga manja fumbirwa ate nebikyuka bukyuse mukwano nze ndabye abawala akasimuzo ka toyi nti beera nako nze ndabye abawala be bakozezza ne bakula nga bakimanyi nno bakufumbirwa kitegeera nga ajja mu bufumbo nga wabuuziza ekizo n'ogamba nti lwaki aba akulekawo olw'omuze n'ajja mu bufumbo nga omuze ogutali ekintu ekitali kya butonde obufumbo kya butonde lwaki oba okyeremezaamu kiyinza obba kimufevaringa kitya kati katugambe omwenge dini kigwe gy'osaba etavumirira mwenge ayinza obba bwagunywa ebirozo bigenda awulira nga tuze mu ddiini nga tetwagala nga tuze mu ddiini nga tetwagala genda wa ddiini natali ate gye babagattira empeta anti muwulirize eri eba mpeta naye ngodde eno ng'okola ekyo teriyo musumba gamba genda onywemu nga tetugenze nnyo mu ddiini oba nga tugenzeyo kati twagala kulandaga nnyo mu ddiini abusiraamu tebukkiriza mwenge katubikira bukkiriza mwenge obusevenize tebukkiriza mwenge amadini gonna tegakkiriza mwenge kati kyokka gye batugattira ate batugattira ate gwe noyagala okola emize egyo batugamba era empeta bagikusaako obutuukirivu obeera wali nga faaza agatte obanga imaamu ate yeeyisa bubi si buli anywa okimanyi si buli anywa nti yafuka ku kkubo waliwo anywa ng'afuka ku kkubo waliwo anywa omulala gusobola omusirisa waliwo atasobola kati tuva ku mwenge omwenge okakusimu gwemuze omwenge tuguleke kakati gwe sse bweyagala oyembe ono agumiikiriza aleme okukukyawa muze okwenda guba muze si karakita ya muntu si muntu ye munda mu ye nze ngamba obwenzi aba muntu munda mu ye nedda omanyi lwaki olaba teriyo omuntu azaalibwa nga mwenzi wabula ensi eno bambi gyagenda bw'atyo oluusi emikwano sweetheart nze ndaba essaawa zino eno kaneegerezeeko nga nze nze sini nina emikwano nga gikuba endongo sigikuba naye te nga njibagaliddemu sokoindeko kati kino kintu kyoyogera wetukiteeka eri abawuliriza abalabi bagenda kankubuuzemu ekintu kimu Asha osobola okwetaba mu mazina g'enkima nga toli nkima oyina gumira mikira gikooneko kuba buli wezizinanga zikola ekyokubiri waliwo ekigambo mu luzungu ekigamba nti akampani katukireko ekyo naye kyentegeeza ade kyayogerako mbu abeera mu batamiivu yesse mutamiivu kisoboka abeera mu benzi yesse mwezi naye kati mukwano kisobokera ddala olw'ensonga Asha omulaba Asha ayinza obba alina omuzeegwe nze nga tegunkosa naye ng'ate nga tegunkosa nze nga tegulina yegunkoseza omuze gonna nga nze tegunkosa onange nsobba n'omuze nga ndi mukyalawo naye nga tegukosa just nga lugesigezi lwa musajja ofuna obwekwasa okwasa ate wataino omanyi tayimu wetuuka nga omusajja akukooye newokolaga naye bannange ennyumba eno mwagintabya mba mukolola nnyo get my point yes kati mwe kyemuyita mbu tumukazi tasaakyuka tosaba mukyusa kanfuneyo omulala ne gwofunye agenda bba neegijemamu ogenda kukyusa paka ddi okitegeera maama munegwakyusa ensi yonna ogenda kyusa paka ddi hadde what I know kimanyi omuntu yenna akeranga ku makya n'ava mu bulamu obwo n'akukyawa olw'omuze ogwo mukwano abazza mu bulamu bwo nga tali serious kuba omuntu ali siri aba teyasalawo Dr. Lava olaba okimanyi bw'osala n'ogamba kati hadde ye mukyala wange nkiyingidde mu butufu okimanyi no tuvaate ne ku bigambo nti neeboogera kibalina obba okwogera kati tugende ku nze nti emize gya hadde osazeewo hadde newaanaaba namuze ekyo oba asera oba amekitagugumira mpozi omuze gwe ndaba bambi okusobola okunyigirizaamu nga nnyenda nnyo ekisusse ogwo omuze teguba mulungi tetujja tegujja kuba mulungi nze mbabulyako amazima ga Katonda okuggyako ng'abaana abawala bakkiriza ne baddeyo wansi okutuuzibwa ng'abaana abatendekebwa okukuzibwa nga batendekeddwa kufumba kubanga ne ssengaawo waba akutuuza okutendeka oba maama wo okufumbirwa
agenda kugamba kintu kimu bino wammanga tolinda musajja kukyusa weewale bino ebintu weewale bino eŋŋambo z'abakyala munange okugeyengula teweeteeka mu gurupu agenda Asha sokulindeko bino nkubulya eno ye reality eri abatulaba nti omukazi waaba atuuzibwa kati kino kyoli mukola olinganga agamba tino this is omulimu gwe balina okukolako before coming to me nze alina okugukola whereby sokulindeko wadde waliwo abantu abali ready bo nga bayise mu training eyo nga ne wanaaba alinamu obutono you understand olwokuba bakimuteekamu nti olina okukyuka tagenda kumpa buki buzito onfuna akati gw'oveeri ng'ogabatukana nti musajja yalina okunkyusa nakubuuzeyo Pastor Love kamubuuze nyinza okuba hadde nakera kale nakula gye nakulira yali oba step mom sometimes ba step mom tebawanya obudde baana batazaala kale abamu nyinza okuba ne basenga tebakyalina budde kyovola abasenga kati bangi bano abali artificial bangi abatubuulirira abazze omulembe guno naye nga abafa abatuzaala gye tuva mu ntumbwe tebakyasobola gamba n'obwana bwa gundi bwakola ki bwantama nga tabufunye okimanyi omuntu basooka okutuuza ne bakubuulira the reality or the fact nagamba mukwano ogenda mu maka naye tubakola kibakola kino naye okimanyi omuntu asembayo mu bulamu bwe yeggwe asembayo mu bulamu bwe okimanyi yeggwe nti basobola byonna obingamba nga bwogambye nti singa mu ddoli babatuuza yes it's good tujja kudde batuuze naye senga asobola okuntuuza any other person or mom or who asobola okuntuuza naye at the end of that day wensituka waali ano naye tansiriwalirako okay, my point nentuuka ewaka nenzira mu kasasiro wange kati awo okubuulira kivaamu gwenze ngamba fa abandi ebulidde sirali basira bafumba naawe basula naawe nze asula naawe kati kambeesingawo katono nnyo ku nzikiriza yange n'obufumbo kyeki obufumbo omusajja yagala nnyo mukazi wo nga Yesu yagala ekkanisa omukazi gondera nnyo bbaawo kati bino ebintu anti wuliriza bino ebintu bibiri jjukira ekikwawula n'omusajjawo kyekiri nti jjukira bagambye mugondere wuliriza ade bagambye mukole ki naye akole ki akwagale ompulira ate kambabuleko ekintu kimu abantu ababiri tebasobola ttambula mu mayiro ya lugendo nga tebamaze kukkaanya tumala kukkaanya tugenda ttambula sogende wadde ebintu bino betwakkaanyaako wansi senga bibbule bimenyebwa bwogamba twatyasobola okweyongerayo anti kati mwena musobola bimenya omanyi ng'okyayagala omuntu ku ntandika osooka Asha enjala ng'ekuluma osobola n'osaayo otaalya adde omulama guno guli bwe guti nti lwaki sigumiikiriza muze gwa muntu owulira ate nenfuna omukazi omulala gwogenda ofuna agenda kuba perfect malayika tagenda kubaako nakantu konna njagala nkubuulira ekintu kimu njagala ompulirize bulungi nkubuulira nze ndi musajja mukulu nkaddiye ndabye ku bawala abasumbuwa abasajja okutereeza ndabye ku bawala abali redde okutereera ekyo kati gwe tokimanyi nefe abasajja tukimanyi waliwo abawala alumya omusajja omutwe ate waliwo kikazi kyattu ekijja nga kiri redde tobedde master because omusajja ye master w'omuki kati eno ensonga abasajja obalaba abasajja ajja kuba buli kaseera ng'anoonya omuntu oyo weetaaga abeere aliredde omugondera naye ate era naye togenda agenda okugonda ajja bbaamu era amanyi empulunguse tezibulamu anti kyeŋŋamba Asha kyekiri kye nagambye nti omusajja kati nga twagambye nti kufuka ku buliri waliwo ebintu kati omusajja atasagala mugaye nti n'abasajja bawasa abantu bali perfect tegeera naye omusajja atwala muntu agenda mugondera omusajja nga ye bw'aba akutunulidde alaba nga ye buli kyeyerowooleza mu mutima ogenda kimukolera buli kyalowoozaako
kati agamba kati bwenkomawo ku mulimu nga bafukamirirawo gwe n'omukazi wattu akomyewo ku mulimu badde okyalina kuddamu oli flyinga wano okitegera kati mawulire teriyo muntu ffe abaseera tugamba nti teriyo muntu muto ffe tukimanyi teriyo muntu mutuukirivu ate tukimanyi bulungi adde wulira kati nze nkikiridde basajja ffe tukimanyi bulungi nti teriyo muntu atakola nsobi naye munno waabeera mu nsobi wakola ensobi kikikyazzaka awo kawe tutunuulira wakola kiki kyazzaako otaba bwandinkola ensobi nembanga nawe ngamba gyoŋŋambyemu nga nkoze ensobi yendeetera okukwetondera oba okusigala nga ŋŋaanye n'ekirala kamubuuze ekintu kimu ono patanaawo bw'abeera nga ogwomuze oba ekintu kyakoze tokyagadde osobola okutuula naye n'omugamba munange kino sikyagala abasajja bakikola omuwoninga n'omugamba nti bw'okiddamu emirundi ngenda nkuleka kubanga omuntu amusonyiwa emirundi wuliriza ekintu kimu Asha kakati lwakubanga ekintu kiri kimu nti kati kambabuulireko embeera z'abasajja abagezi abamu si bagezi abasajja abo balaba waliwo ensonga lwaki Katonda yatonda omusajja n'omukazi ogenda kunzikiririzaamu oba onayagala okufumbirwa odiringe n'omusajja wo maleko naye waliwo abasajja babika bingi waliwo abasajja agenda okukubisa psychology owulira waliwo abasajja agenda okukozesa ebikolwa akulage kyategeeza kati wootamanya ekintu ekyo kati nga temuneefunga eno omusajja akusanga nawe oli desperate wagambirako akusanga mu bbaala akugamune naava wange nenava naye yakowaddeyo gyabeera misindo kitegeera abatwala n'ebintu nga tebannatuyita gwatwala n'ebintu nga awutwala kimu engoye esatu enkyanya okumanza akeeso egimaze ewaka naye nga kikyenyo naye nga lwaki ekitegeera kati ogenda tuuka otegeera omusajja nga ate ejjakirizi liweddemu omanyi tetwawula jjakirizi na mukwano kati ejjakirizi yo likubaako weyituukira okuggwamu ekikubanga erizikira wotegeera empisa zaanyo Asha talaga akiwulira ekyo saagala kiwulira ejjakirizi eryo nyinza okubanga ate ejjakirizi yeyitukozeseza ensobi afe abakazi okutuusa wano ffe tulina kimu tulina ejjakirizi tetwawula jjakirizi na laavu olufuna omusajja ono nfa naye banano watanzitanja mutta ng'oli ku jjakirizi toli ku mukwano kyova omusajja akukwanye gw'otasobola kwagalirawo n'oba n'emulationship omwaka naye nga tomuwulirako jjakirizi omusajja ate gwoyinza owangala naye emyaka omanyi lwaki kana akabanga kowulire nti tomwagala gyokoma ate omusoma omusomera mu bukkakkamu ejjakirizi terikiriza kusoma muntu tosobola kuyinza soma muntu ng'olina ejjakirizi olaba adde nga bagambye so kiki kyembagamba abaana abawala teri bajjakirizi sometimes njiyita laavu nedda mukwano eyo sisibwa omukwano gwe guli gwenkugambye ogutawulira muntu nga newoba otudde wana akatebe kakwokya ng'oliko tonnamulabako ejjakirizi lyeryo sinnamulabako tannayitawo nnyabo nfudde nze nga tannanziramu nga okitegeera ejjakirizi naye omukwano omutuufu gusobola n'okulinda tannankubira akyakunkubira kwekwongera osoma ki embeera z'omuntu awo ate osobola okufumbasa n'okugumiikiriza nejjakirizi Dr. Love nze ngamba lyerivaako nakino mwe mulema n'otugumiikiriza kati kiki mmaliriza bwenti kuba mmanyi obudde buweddeyo naye njagala kumaliriza bwenti abaana abawala kino mukitegeera naddala mmwe abakyali abato because abaana ab'obuwala abali mu kkaayana nti abasajja babasuulawo tebagumiikiriza mize gyabwe be baana abawala abasooka okulowooza nti oba oli awo tebalifumbirwa kati yesanga akombayiniza ebintu bingi ye byalowooza nti bimukolera naye nga tebimukolera mu butonde bw'ekiwala walina kukuzibwa ng'otegeezebwa nti olina mansita w'omusajja era olina omugondera okitegeera kati Dr. Love ekyo kintu ky'ogamba kibaawo omwana atuuse ku fumbiro ne bamuteekateeka teri mwana gwe bagenda kuza nga bamuteekerateekera bufumbo ng'alina esooka okusoma tamanyi life ye n'abeetya bambi nabali basaasire nekyo kyoyogera bali basaasire teri muzadde agenda kukuza nga kukuza lwa bufumbo olw'okuba wadde omanyi olina kati kankubuulireko ogamba lwaki mu Buganda ano waliwo kati ogamba kiki ogamba lwaki waliwo Nnabagereka yateekawo ekisaakaate nate ekisaakaate kuyigiriza mirimu
neta sakugamba mbuno myaka 5 Kuyigiri- saka ate munango omusajja olaba Njagala- sanikira nga bote emmere Nedda. akuyigiriza sanika emmere yo njagala nkubuuze Hadi ogamba lwaki tukula ne tugenda mu Sunday school lwaki Sunday school eyigiriza ntino onyonga omwenge oyendanga emize gitusumbuka nga tukoze gyeri Asha anti wuliriza weba teriiyo waliwo essomero gye mugenda ne bagamba ne babayigiriza emize gye gituyingiramu nga tukuze gyeri oba teriiyo kitegeeza nti bino ebintu ffe tubyeyingizaamu okula omuze gukula mukwano emize gino kimanyi batayino okimanyi buno obwavu bukweka empisa embi yes obwavu bukweka empisa embi omuntu nga mwavu n'abanga mugongo waliyo n'omwavu w'empisa embi n'omukwano yiyi abaavu basinga n'empisa embi era abaana bawulaba just anyiga bunyizi naye yenyigiranga muntu naye ate obwavu bukweka empisa embi obwavu bugatta entondo kyekisooka entondo bunyi baba n'empisa embi by the kamba nga mmaliriza Hadi abaana abawala mumanye nti mulina okufumbirwa teriyo omusajja agenda kubeera akusanze bukulu akakyamamamera wogezako katereeza kamenyeka talina budde bwo ozze kufumba tozze kuyiga sisengaawo wamma abaana b'obuwala nga mmaliriza nga mpunzika baswiti haati ndi muwala munnammwe oba ndi mukyala nze ngamba kye tulina okukola abaami baffe tusooke tubategeere nti omwami bw'anyiiga akola ki ate naffe abawala tuba tugenda mu maka twesuubize mu mitima egyaffe nti ngenze kutuula si ngenze kugezaako gyonaakuma ogamba nti ngenze kutuula ojja sobola okugumiikiriza n'owami n'abaana bakunenyeza ku muzeego osobola okuguleka olw'omukwano gw'olina mu mutima olw'okwagamba nti najja kutuula sajja gezaako gyonaakuma ndaba nali nange mpitawo buyisi n'omuze gwe bagamba mutuufu guba mubi oluusi n'olwokuba wajja ogamba kandabe naawe ojja banagambako ng'ogenda tubaagala nnyo baswitaati tweyanziza mu mbejja Hadi bane bagamba ebirungi biggwa byokya nze akalowoozo kempa abaana ab'obuwala oba abaana ab'obulenzi bw'okeeranga ku makya n'ogamba nti kati nyingidde ekintu kino nyingidde relationship mukwano salawo na mutima kubanga tweraba bukulu tetwakulira mu maka gamu tetwakulira mu famire emu kitegeeza tetwemanyi tulina kweyiga bwezi okwemanya emize egimu kitegeeza emize egimu ogenda gigumiikirizaako kubeera ne bonaakeera ku makya n'oleka yenna omuntu gw'onaaba ofunye mulamu gwo mukwano ne gw'onaafuna era emize gigenda kuba gitya gyegimu ate nga mbagamba temwerabira subscribinga sharinga likinga tubeere part of us emboozi nga zino oyinza okubeera omuze guno gwe twogeddeko nga naye munange ogwina kitegeeza guveemu terera bwoba weetaaga amakaago bwoba weetaaga patanawo terera mukwano ate nga teweerabira Banavazi Beauty gye bali nnyo okukolako gwe omukyala ayina embaga oyina mukolo video shooting oyagala genda oyina nika oyina kwanjula bingi abaagala ogendako awutunga gwetaaga ka simple makeup osobola okuba nga obanoonyako ku namba zaabwe ez'essimu 0779 37 1886 enamba yaabwe eyo osobola okuba whatsappingako osobola okuba nga obakubirako then n'ofuna details zaabwe pastor abeetaaga okuba kansolinga mu kansoling tubeerako ku 0779 56 57 47 tweyanziza omumbejja Hadi abakyalo kyabambaza abakyala mbambaza bulungi nnyo mu Hades Closet Makindye mujje mbambaze mumanyi nange njja bambaza bakusanga ku namba ki basanga ku 0772 95 81 97 awo Hade oba omufunye era nga bannange temwerabira mbajjukiza nti mu subscribing gwoba oyagala yita mikwano zo share tubeere part of us sho bwekyo bwewedde ate mbagamba bugambi mubeere bulungi mweraba